Grace such a Katonda, I'm calling Bira Mukanisi and Springs of Miracles and Holy Spirit Fire Ministries. 10 years of Kogelaguno Mokolo Ti Abate Katonda. Katucha again Namaso. Nga ngechigende lwa chikanisi eno bechiri ekigende lwa cha fechikulu okuyimusa ebyo ebiri mu ndamu ffe okuyimusa okuyitibwa okuli ku bulamu bwaffe okusitula ebirabo byomu omutukuvu yateeka mu ndamu ffe era n'olwaleero kino kye tuliko kuyimusa kirabo ekiri mu bulamu bwa Jona nti bwe tunakiwagira ne tukiwagira ne tukiteeka ku ttoopu ne kitukyolesa eri abasigadde kigenda kwongera agenda kwongera okukyagala era agenda kwongera okiteekamu amaanyi nange nebaza mukama nti mukama ono mu bulibubuka munaffe amukoze bulungi era tukiriza katonda nti ebisigadde agenda kwongera yongerayo mukozesa nebaza mukama kubanga mukikoze mubaddewo atete muko mangoko n'olulala bwe mutyo